Tuchali ku lifestyle nga bulijjo mwewele kutugoberera mbeera ko kubanga kutuusaako buli kimu. Rose Constructions ku 0788-9495 bakola ku plani z'okuzimba n'okuteekerateekerawo n'obeera wea quality matters. Banoonyeeko mwogere ate mulabe ekiddako. Eddie Kenzo akyagenda maaso n'okukolima n'okukolimira abantu n'okwemulugunya olw'okuba nti munnange tebamuwadde kitiibwa, tebamutadde, tebamurespekti nze. Eddie Kenzo okwemulugunya kuno konna konna kuvudde ku posti ngirabyeko ku mukutu gwe. Posti eyo evudde ku nsonga z'abantu abamuvuola. Bwati bwagiwandisa actually. Ensonga abantu bangi badde bamugamba nti government yamulagako level nti si wakabi. Nti wa bulijjo. Jukira badde nga kalemminga muzize n'afuka muzize. Teri arespondize ku mulanga gwe. Buli omu abadde yagerako boogezi n'ebikomaawo. Era abantu bamugamba Kenzo kyofula wakabi toli okusinza ku bantu ab'enjawulo. Kenzo kogerako omukutu n'abagamba bwati. Abagambye endowooza mwenna mujjukira bulungi nti Equatorial Guinea government sent me a private jet to go and perform on Africa Cup of Nations. Equatorial Guinea ze yali etegese. Ebingi nagamba so abantu bantu bange mwe aboogera ebingi mbu government endazeeko nti sirina makulu. Ye siganye mu Uganda sirina makulu. Era nange nkimanyi. Naye waliwo ensi ezimanyi omugaso gwange era nga zinenyumirizaamu ng'omuvubuka omufirika. Mpita mu kuyimba era neebaza nnyo Mukama Katonda eyampa talenti etayina buyinike. So I have been recognized kyadagala owandika nawandika sini. I have been recognized before and I always be recognized by those who believe that I have done kubanga nsirani denyo kumawanga na ye mchimanye nsirani denyo kumawanga na ye mchimanye nti ebintu anyway kubadde koli makunji nyo nageza kubanga atureferring kubantu nga batupaka Bobo Marley n'abalala bakoze bibakoze. So Eddie Kenzo bwatyo bwabadde complaininga ku nsonga z'abantu abamwogerera mutalina makulu n'agamba ezo ensi ezimukkiririzaamu nti alina amakulu zimukkiririzaamu era zimuwadde ekyokkola nga Equatorial Guinea jukira wali wali Africa Cup of Recent wano gye yagenda n'asobola okubanga apafuuminga ng'omuyimbi okuva e Uganda ye kyagamba nti ekintu ekyo kyalabanga ensi ezo zimuteekamu ekitiibwa. So n'agamba nti anyway tannakyakkola ye kabeere waayimba ayimbe. N'agamba nti Cote d'Ivoire kasaba mwagala nnyo oyo Uganda temumwagala mwe munaamanya era n'agamba nti Bannayuganda muwangudde musobodde okumuteeka wansi n'okumufuula nti talina makulu ye Kenzo. Anyway Kenzo ebintu by'okukolima bino byesonyiwe nemwankuba tukimanyi nti oli bubi naye kite ojja kutuukodde ekyo kyesonyiwe tujja kulaba ebirala. Nze Wasu Emmanuel mwebale nnyo okubanga mutugoberera.